Njagala kwebaza mu abagenda maaso n'okuba nga mukwasaganya ensonga zino. Nze Salina Sifu, ndine mutema Hadi Maulile, Trinidad Gawi Kirifusali. Jeno Muhoozi Kainerugaba, abuddeyo n'agamba oba n'alabula Lawyer Bobi Wine ono Omuzungu Amsterdam, n'amugamba nti toyina kyoyinza kukola mu Uganda. Era tolowooza nti oyina kyoyinza okukyusa. Tolowooza nti oyina kyoyinza yadde okukyusa ku Uganda yadde okubako kyogikola. Newankubadde ng'oli mabega wa Bobi Wine ate ng'oyambibwako ne banno bakyeruppe. Naye ebyo byonna mulabika mmala bya mbulago, Uganda ekyali mikono emituufu era ekyatwalibwa obukulembeze obutuufu. Ebigambo bye biringa ebitiisatiisa, biringa ebikanga, biringa ebiwooninga, newankubadde era bigamba bugambi. Kubanga bigambo, naye bw'oba obitunuulidde oba n'obyetegereza oyinza okulowooza lwaki abyogera bw'ati ate mu kaseera kano. Kuba ndabyeko omukulu wa Amsterdam ng'alina ndowooza alinga alina fayiro gy'afayiringa ng'ayinza okuleetera, actually yadde agezaako kuwandiika basamoninge abasirikale abakuumaddembe abakulemberamu okubanga waliwo okutulugunya kw'abantu n'ekituufu n'ebirala. Asinotakiira mu struggles z'abantu b'ebweru struggle naba locally oba okitegeera ate nga ibelieve mwamusobola okukikola mujasi mwetaaga numbers temwetaaga na sente banywe kiryawo numbers zokka zemu okola struggle eyewaka sinti abazungu sitabikiriza munze ngazi bantu badabo standards oyega abasobeteraga kiki mwagala kungunungu muleeta ntitwagala kimu oba okitegeera. So zingaza tu kwa international nation zimbi maji, siwa kili lizamu. Niki njimu struggle ya wanto wakani wagamba, isa itaimu, tuko koye gena. Watch take here. Na ye gami zizabu, masaji wakami chicho ya gara. Amwende tu msa jio noga gara tuwa chino, nangi nina chivao. Na mchita. Mwetu rasha wewanga denge, funa sete na US. Watch take here. Batu wanaba ye kia ni gamete vila mbuyiza. So struggle, inabaya wanto wa waka. Watch take here. Yokusamoninga bwa zungu tubaina mulabo nyungu yao unless ngona yimu tuinga nacha banyiziza au tubaina dini ne ebole mfale mugwaunga ali muntu yada cha bakolera wallahi tacha bakusasira ko nchije kunzi te waina ya deneji ndani ya sinji nyingi ngaba badinga ni dictators abazungu kasabira nga mwaga ali tacha yakola ni watu kunya abantu because bana chi bafuna ye mbere bila ubongo ba bafuga gabon kati bacha jifuka. Simply because the body of government of France better cooperate with him. Ninga family yemu yefuga Gabon miaka ijajiringana munana. Zoi chwa mkwata wa kwa. Tinga France, egine mbani nijako president ya wale mende mbuhiza. Nyata kwa atagana na mbuhu, so wabiba zungu. So, yaso kwa mbuhu waini uza, naba jiri mtu, tutuweta gana sinda kuwa bezao. Ya utoku ya ngomba kukubo nge gamba, o yetu mwonde la mwere, ila sikate mjatu wa sendi. Second, you struggle about what you embrace in the local. Magamasa went to Mudia Wheel and a second demo to Tambulipola. So to question you now, I'm a horse. I'm Yaka Jalim Simiaka. Yatuba on my present in seven. Doctor is saving a number one. Watch it again. Why would I go abuse your priest? The present is after Yazifunanga, Mutabani. That's what Joko Gengame with Satisa. You are defending at her, defending a president. All the teams are attacking a meter, boss, Koba Mitani, and people are going to go with you. So that Tendo was a work life from you, you know, preparing a land to war. Your first president definitely uses the wedding person at a natural. Watch the gate. It's a much Casavana walk over to our first son, let's go back, walking to Wana Musi. Baba Chariba Fubuka, Tagara Gaba Kuchitawe. Do I know influence? That story can make my first son the Ambala Mamulani. Watch the gate. My local command is Archinachi. So the Sumi by the command is Akola. And I hope to kill Amsterdam to Chigas as Simani, Oxiga, the room group, a police safe cigar. And Simani, as much as great enough command is Akola, it is that type of issues. A commander is never going to be commanding. No, that's not where it is. Historically, our government to reward watching the watch. I shall praise the Domtaku Kilim Tarim in Akolashi. Watch the gate. So kwa yesi bimanyi, yesi njabi vila wala. Na yeshi kocha yona, Amsterdam balumba wako hili. Bano gana wako kutu governance. Jika mbukule mbeze wa mbukua kukola. Opposition ni jimu. Antu biyageza kwa kutisa tisa vitu ngulebio kwe linda.
agoza babagenda basanctioninga ali mukuteeka teeka bipapula papula kugamba baga ndwachi katonu yani anti mumwadde kitokola gwe bantu baleke bajiba ku campaign badde okanga tukulya afunye rubali mwenge na wandika ki tewali nechi baga ku campaign wa baba ne kisago abasa da mabomu wadde omulimu naga bada yafuzi bade mutegeere ali aso kule mbere gombolola nengo bya mufuka nya mugamba ekoje lija mulimo okukola osale nabo gombola watakoze ku nga bide kubo olikola opende ko numbe cho kubya ko campaign nenga yitambula mu campaign bino abotaita ya police na chi iba Amsterdam echaje kuandika bya wandika chikuru cha babi wandike ndoza ya bwirichi owachi tegeera chikuru cha byonna. Okay, you Robert Amsterdam alabuddwa agaba byakola byonna bizo butayamba alikoze ebibye ono jukira lawyer Bobwine eranga yomukwa mulambika mu nsonga z'amateeka n'okwadde simu na Uganda ate simu Filika musajja vira daleri mu Europe ajja sinzira okubanga ayamba ko Bobwine mu nteekateeka ze ono nga nkutegeeza ko ali mu kusooka nayo yomukwa abagenda maso n'okufayiringa akunyi ku biwandiiko ebyagala okubanga basanctioninga abamu ku bakulembeze oba abakuuma ddembe abeetaba mwebyo ebirumirizibwa nti beetaba mu kudumira ebikolwa by'okutta abantu n'okubanga batulugunya abantu mu ngeri ey'enjawulo naddala mu kaseera kano aka struggle. So Jeno Muhoozi Kainerugaba First Son kwe kulabula kwakoze eri omukulu ono.